Olwaleero bweziweze ennaku 14 ng'abeegattira mu kibiina kya Uganda Medical Association batadde wansi ebikola. Bano ensonga eyabatabula kyali kya gavumenti kugaana kubongeza musaala, okugaana okujjuza ebifo bya bannaabwe abaafa wamu n'abo abaagenda emitala w'amayanja. Ebikozesebwa ebitono kunonga kugasse n'okugaana okukola ku nsonga z'abasawo abayiga nga nabo bateeka dda wansi ebikola olwa gavumenti okugaana okubongeza ensako yaabwe. Abasawo bano nga bakulembeddwa mu pulezidenti w'ekibiina kyabwe Dr. Samuel Odong Oledo bagamba tebagenda kussa mukono okutuusa nga ebyabatwala ku kedimo bikoleddwako. Some tangibility on the minimum deliveries, on the things which can be given without even money passed. Vehicles do not need to be passed in parliament or money related to it. Tax waivers, in turns being given that money, does not, because it has already been released. Compensation of those who died. Abasawo bano bagamba nti mu nnaku 13 eziyise basobodde okusinkana abantu ab'enjawulo abakwatibwako ensonga nga ne pulezidenti mumutwalidde, naye kibeewuunyisa bye bakkaanyako bikoma kwogera nga ne bwekityo nabo si baakudda ku mirimu. Doctors categorically sent us as their leaders that please, until those things are handled, we are still in the business of remaining home. Ababaka abamu lukiiko lw'eggwanga olukulu baavaayo ne bambalira abasawo bano olw'okwediima ng'ate balaba embeera eggwanga gye ririmu naddala mu kiseera kino eky'okulwanyisa ssennyiga omukambwe. Wabula abasawo bagamba nti ensonga ezibaluma zaabwe era zibakwatako nnyo. Waliko billions 4 pulezidenti era yasuubiza emyaka 4 emabega nti ajaziwa ekiwaayi kya Uganda Medical Association ekiwola abasawo ensimbi nga kuba baateekako nti zirina kujja mu financial ya eno omukulembeze kye yagamba, naye nga tebataddeeko bbanga ki lwe zigenda kubanga zijja. Mpozi n'ensonga ya abasawo okugula emmotoka abadokitaazi nga teziriko misolo, naye mu kiwandiiko kino teriimu. Ekyo nakyo abasawo ne kitabasanyusa. Mpozi n'ensonga ya di famili z'abadokitaazi abaafa kubanga bafuna ssente zebalina okufuna eza compensation, naye nga tebataddeeko di rukina kuba abasawo ne bagamba nti tetuyinza kukiriziganya na document eno. Akedimu kano akakyagenda mu maaso n'ekirwadde kya ssennyiga omukambwe kyongedde okweyubula era wazuulwayo ekika kye bayita Omicron. Wano nno abasawo bwe bagambidde nti gavumenti yandyanguye okukola ku nsonga zaabwe kubanga singa tebakolako mu bwangu kiyinza okubeerera ekizibu gavumenti okulwanyisa obulwadde buno. What guarantee do we have for sure as we are living, we are still breathing, that if I die tomorrow, my family will be handled? Doctors have been chased from their homes. The government houses, the few ones which are there, doctors have been chased from them. Their families have been chased when they've died. Auntie, tuyinza okufuna wave. Endala ng'ovudde ku ziri enkadde, oba aliyawo ne lockdown yayinza okujja. So tusuubira nti obusenge buno obuba nga tebuliwo, nga tebutegekeddwa bulungi, era bannayuganda bagenda kuddamu okubanga babonaabona, era tukyayinza okufiirwa abalwadde bangi nga ekika kya korona kino ekipya singa kiba kizze. Abasawo bano okuteeka wansi ebikola baali bamaze ebbanga ddene nnyo nga babanja gavumenti n'empawo kivaayo okutuusa lwe bakozesa olulimi olw'okwekalakaasa lwe bagamba nti gavumenti lwewulira. Shamim Nateebwa, Kurasi TV, enjuba egoloobye.